Basawo ne banyabo ensujju embi ekunamira ku lulyo gye yava. Kale nno saagadde nange kumulisa lumuli mu kika. Mujjukire nti nina akasuga kagoba kisambu. Amazzi gye gaali gakulukutidde era gye gakulukutira. Sisobola kubuuka bikoomi ng'atalya bugga. Kubanga bwe bakubagulizaako nti owange tunula awo mu butuufu kasuka olusinye eri waliyo walugongoba engejja kika naawe. Tosamuka ntiwankubadde okutotatota. Nze musisi BBOSA GEOFREY Munnabusiro, nkonge ya mvule n'antagwira kye yakimu kiwoowoolo munnyo gwa vvu atalina mazzi talya. Ndi Nsaba kubanga ndi mwana wa Bambejja omukenkufu mu lulimi lwa Ssaabasajja era Ssaabasomi wa Lukaluwoomya okwetoloola olulasengeye ndonnabulamu. Okusinziira ku hashtag olulasangeye TV. Basebo ne banyabo bukyalubanga lwa mmindi mbalaze kitange taata kitange. Era nga si mulala kamubawe ababuuzeeko. Taata, buuza kubatulaba era abatugoberera ku YouTube channel. Bannange muwulidde obubaka bwa mukadde wange kitange taata bulijjo emboozi ey'omukulu teddibwamu akubira mu luyimba ate naye baalugira nti taluwoomya. Kale nno obubaka bwe bubadde bwamulanga ekitabo kino olulasange kawungeezi oba nabadde nsima. Sooka mwe namba ya 2 muwulidde obubaka obwo era